Oluvannyuma lw'okulondebwa nga akulira KCCA ow'ekiseera omulimu gw'amazeeko kati omwezi mulamba Frank Rusa nyakana asisinkanye bannamawulire n'ababuulira by'agenda okussaako essira. Nyakana ategeezezza nti mweteefuteefu okutwalira ddala emirimu gya KCCA mu maaso era nti yataddemu dda n'okusaba kwe okutwala omulimu guno. Eno advert we yafulumye mu kitongole kino nsobola okubagamba nti bantu bangi nnyo bantuukiridde okuva mu bastaafu bange ne baddirekita bannange ne baŋŋamba nti baako teeka mu olupapula ogezeeko olabe bwe baba bakwasiza obuvunaanyizibwa sobola okutambuza omulimu guno ogutwala mu maaso. Alaze by'agenda okusoosowaza naddala obuyonjo n'ensonga y'ekiteezi era nti kino waakukikola nga akulaganira wamu ne bannakampala. Buli ggwanga lye ŋŋendamu kyensooka okwebuuza nsooka kulaba oluguudo oluvuzijja ku airport engeri green gye bagikuumamu ebimuli bifaanana bitya kasasiro bamutambuza bitya mmanyi ekibuga ekirungi ekifaanana era nsuubira nga nkolaganya ne bannange bano 18 bye tukozesa wano tusobola okukyusa kino ekibuga. Yeeyamye okugonjoola ensonga y'abakozi b'ekitongole naddala abalongoosa enguudo abazze balaga obutali bumativu era alaze kwe kibadde kiva. Ku nsonga ya kiteezi ategeezezza nti mu kiseera kino amazzi agava mu kasasiro agaliganjaalira mu maka g'abantu bayinjiniya b'ekitongole baagakoledde omukutu okugatambuza. Agamba nti baafunye musigansimbi agenda okutereeza ekifo kino. Osobola okukwata kasasiro ono ava mu ndagala ava mu mmere gye tulya n'omufuula maniwa n'agenda n'akola ebijimusa ne mubiziteeka mu farms. President Joe ya receiving zeyo delegation yavudde Ghana bakoze omulimu guno balina kye balabyeko kye bayinza otulagako ku kye bakoze mu ngeri eno era nsuubira naye ono basobola okukikola. Ku nsonga y'ebinnya ebijjudde mu nguudo z'ekibuga ategeezezza nti ezimu zaakukolebwako obutasukka nga 31 omwezi guno gwennyini. Twagala okukola enguudo eziri mu CBD Central Business District era nazimenye ziri ku lupapula nazimenye zo tugenda okukolako mu Central Business District. Ku nsonga y'enguzi efumbekedde mu kitongole Rusa alaze enteekateeka gy'alina okugirwanyisa. Okwemugunya tukuwulidde okuva mu bantu ba bulijjo, tukuwulidde mu bakulu, tukuwulidde ne mu baminisita n'abantu ddala abanene betulowooza nti abantu bayinza okubatya nabo tubawulidde nga bakaaba nti enguzi ya KCCA esusse. Njagala kweyama ng'omukulembeze w'ekiseera ne munango ono kubanga tukikanyako ne management tugenda kugula olutalo ku nguzi mu KCCA. Ono akkakasiza nti ebisinga ku bino byakukolebwa mu nteekateeka yaabwe ey'emyezi 3. Shamshad Naluja yakusakidde guli lino ku Abyogedde TV.